Obubenje buli ku mwanjo nnyo mu bitta bannayuganda era bweyongera nnyo mu biseera bya ssekukkulu nga bino n'omwaka nga guggwako. Poliisi evuddeyo olwaleero n'etegeeza nti ku mulundi guno yasitukiddemu dda okulwanyisa obubenje era erabudde nga bwetagenda kuttira ku muntu yenna liiso kavunaaba nga tagoberedde mateeka ga bidduka. Tutaddeko checkpoints oba tugenda kuteekako roadblocks nnyingi. Ezimu ziri permanenti, ezimu tugenda kuba nga tuzikyusakyusa. Akabenje bwe kabeera ku luguudo ntubuuliza ntusanga nti omupoliisi yagaana okukola omulimu gwe n'aleka motoka eri ku speed, n'aleka motoka eri n'abasaabaze bangi ate excess negwa, oyo omupoliisi tugenda kumusiba. Abasirikale b'ebidduka abawerera ddala 1,093 be bateereddwa mu buli kafo akalambibwa nti ka bulabe oba kiyite black spot okwetooloola eggwanga lyonna. Ebifo eby'obulabe ku nguudo zaffe bingi nnyo kuva ku gemu wano ku Rugogo bypass au black spot namanve yonna luguudo rubi. Bw'otuuka namanve tolina kuyisa nga jjo. Kati ku luguudo lwonna we tulina koona, oba ogenda ku noosi oba ogenda Arua n'osanga nga waliwo koona toyisa iba black spot. Okusinziira ku kunoonyereza kwa poliisi, ebimu ku bitera okuvaako obubenje mu biseera nga bino y'envuga embi ng'abagoba b'ebidduka baluubirira okukola akawera mu sizoni eno ey'ebbinu. Ate go agave Mulago ewatwaliddwa abantu abalumiziddwa mu kabenje akagudde Nnamanve olunaku lw'eggulo, omuwendo gw'abafudde gulinnya okuva ku mukaaga nga kati musanvu be baakafa.